Ekisookera ddala kye kigambo eky'abantu okuvaayo okugamba nti Bobi Wine alina abantu abamulonze miliyoni mukaaga okwesimbawo. Obwo bulimba buyaaye bufere. Bulimba buyaaye bufere. Bwe bwetenda gy'abajja miliyoni omukaaga. Talina gy'abajja miliyoni omukaaga. Nzize mbagamba okumala ebbanga ddene nti Bobi Wine tayinza na kuweza bantu miliyoni nnya. Miliyoni nnya mu kalulu akagenda okubeerawo 2021. Tasobola kuweza na bantu miliyoni 3 mu kalulu akagenda okubeerawo 2021. Bobi Wine tagenda kutukana mu makkati ag'obululu n'ettutumu erya Dokita Besigye lyafuna. Ofegera. So obwo bulimba njakugamba nti Mwami Museveni ebyalo mu Uganda biri emitwalo musanvu buli kyalo Mwami Museveni alinako abantu 33 Mwami Museveni atandika akalulu ng'olwedde alina miliyoni 2 ez'abantu atandika akalulu ng'alina miliyoni 2 njala kubalaga nti Bobi Wine abalimba eyo project nga mugendo bagamba si yakutwala bukulembeze kintu kye kirala nnyo. Mwami Museveni alina majority ey'abantu abayitibwa the Pentecostals abalokole mu ggwanga lya Uganda. Abalokole bwe baba nga bali miliyoni 2 abalonda mu ggwanga lya Uganda. Njagala kugamba nti miliyoni 1,408,000 bonna balonda Mwami Museveni. Akalulu kagenda kuba Mwami Museveni. Teri mulokole asobola kweriraanya Bobi Wine, oyo taliiyo. Kubanga abantu abawagira Bobi Wine bavuddeyo ne beerangirira nti bo balusifa. Abalokola omulimu gwabwe omukulu kugoba mizimu ne lusifa waakwo. Lusifa yasuulibwa okuva mu ggulu n'agwa wansi ne bamalayika abalala. Gyegyo emizimu egitawaanya abantu abalokole gye bagoba enkya n'eggulo. Kakati pende bwe yavaayo n'agamba nti nze kampeini ejenti wa Bobi Wine, nze mwogezi wa Bobi Wine, neyita Lusifa, nze Lusifa, abalokole awo we baafiira ku Bobi Wine. Era abamu bwe njogera nabo baŋŋambira ddala nti basajja ebivulo oli musajja, oyo musajja tumutya kutufuma, tumutya kutufuma naye ekyamazima tewali ayinza kumuwa kalulu. Bapasita bangi si bonna muyinza okubaayo abamwagala. Bapasita bangi teri ayinza kuba Bobi Wine. Kakati awo Museveni n'agenda mu miliyoni 3,800,000. Regions eziwagira Mwami Museveni katika nguguli Kabale, the greater Kabale, Bobi Wine talinaayo wadde obulwe 10 Kabale tebamanyi bayita people power. Njagala mumbuulire mwe bannayuganda abali ebweru, muli mu America, muli Canada, muli e London, muli e Germany, muli e France, muli e Norway, Denmark, Sweden, muli e Saudi Arabia, muli e Dubai, South Africa, mumbuulire abantu bameka abagenda okwesimbawo ku tiketi ya NUP mu Greater Kabale. Mubanguli eyo Dr. Besigye gy'afa. Mubanguli eyo Oweekitiibwa Maama Mbabazi gy'afa. Mubambuye eyo Jeno Tumukunde gy'afa. Mubambuye eyo Oweekitiibwa Prime Minister Ruhakana Rugunda gy'afa. Mubambuye abannuku bameka abagenda okwesimbawo. Teri n'omu mu Kabale, teri n'omu. Wali abavubuka balinga mukaaga bizi bali bankubira essimu nga bagamba twagala otuyambe otukonekitinge ku Mwami Museveni, bino ebya Bobi Wine tetumulabako, eno terina ba agenti be, tubali tumuwagira buwagizi, terina ofiisi nga baagala mbayambe bakyuke badde mu NRM. Teri! Mwami Museveni agenda kuliisa buti, Bobi Wine alina kulimba bantu miliyoni 6,000,000.